Njagala kusokwebaza katono lwa mugana Feiga. Kyanaku ntonaku lwa leero waliwo abantu abamu nga omusumba Jackson Ssenyonga ebigambo byayogedde ebigambo byayuliddwa ng'ayogera byenyamiza. Honestly speaking, wano mu Buganda abantu tebakera ku makyanga omuntu afudde n'oyogera ebigambo bifaananako bityo. Kitiisa n'okutiisa. Simanyi mutabani we ngeje boogeramu Oluzungu, ndowooza ate nga bakulidde mu America tebajja kubifaako, naye mu maaso eyo gye tulaga. But history will judge him. Omuntu bw'afa wano mu Buganda nga bakuyita Ssenyonga, n'omulwadde nga mulwadde tebamwogerako. Naye Ssenyonga tosobazizza kika kyo kyokka, naye n'abaana bo. Naye nkunga biri muntu yenna amanyi Yesu, amanyi okusonyibwa kwa Mukama, okwagala kwa Katonda, ekisa kya Katonda. Biri wala ba Ssenyonga amubuulira mudduke. Kubanga kati takyali Ssenyonga, bamuyita Ssenyomo. Akyuse, ekyokubitu akizudde nti omwami ono gwe tuyita Ssenyonga si musajja Muganda. Musajja amufumbira, musajja mutwa. Abantu abali abamu buti bw'omutunula sitekya ye, ebirowoozo bye, entegeera ye. Toyina buyinza bwogera ku muntu nti yalwadde siriimu nga toli musawo. Kimenya mateeka, it is wrong. Naye obanga muntu mulwadde wa siriimu. Naye te mpita abantu bonna abalokole. Ejo ne gye muli. Nti omusajja ne mumulaba mu mubooli, bwe mulaba mu restaurant mumudduke, bwe mulaba mu supermarket kuba enduulu, obaga nti wuuno atuuse, wuuno atuuse, wuuno atuuse, Kabinda atuuse. Ne tugenda kukkiriza effujjo erifaananako bwe tukuzannya ku bantu n'amannya gaabwe. Si musawo, si poliisi, si doctor. He has no right okwogera ku Pastor Ige. Pastor Ige naye obanga alina ebibi yakola, at this moment tebimugwana kubanga bimwogerwako. Omuntu yena tosobola kubanga gwe mulamuzi. Ye bannange lwaki abasumalwa tiboogera? Naye ono omusajja yajja ate naye yerabidde nti yakwatira omwana ku nnyonyi, alinayo emisango egigye. Musajja gw'olowooza nti gw'olina amaanyi newa n'emmundu newaba ng'olina n'abakukuuma. Tekikutaasa ebigambo bye twogera butakutuukako, bino bijjana kutuukako. Naye kisembayo, Ssenyonga yagwa naye kuno kwayagala okuzuukirira. Yagwa abantu badduka ne bagenda. Kakati saawa zino ne waleekaana atya? Ssenyonga kye wakoze kyakuziise, wala tekijjakuggyayo igasi kw'ogenda okwambukira. Naye tukuddamu nti oswadde obukyayi enge akasajja ku mutima, olina akatimatima, olina olutimatima lwe bayita kongo, dangu, mpanduru, otolina gy'osula mu nsi. You have no place in heaven. Lekera kusalira banne emisango kubanga naawe etayimu yejja. Bino ebikya ne byambuka ng'olya emmere osa, etayimu yi naawe egenda kujja. Naawe ojja kubanga tekiwenyeenya to Singapore soddeewo eyafa yeerwa kimugerwa mu kufa kwe kisigo wafaamu. Kwe kisigo wafaamu accident. Akasajja kalina omutima mubi, naye nkasabire Katonda akasaasire, naffe abanyivu Mukama atusaasire. Naye kisinga byonna, Pastor Ige wuumula mirembe, tukwagala nnyo era tukwagaliza obulamu obulungi eyo gy'ogenda. The English Bite. I think Pastor Ige has been one of the best preachers that made our hearts happy and merry. And we must understand that. It's not a joke. And seriously and honestly, how can another pastor come out celebrate the death of another pastor? Even the heathen don't do that. Even the witch don't do that. But the witchistic spirit that you have in your head has completely defined who you are, where you are, what you are going to be, and who you will be. And because of that hate, I want to assure you, my brother Ssenyonga, your time is numbered. God is looking at you. I may not have a gun, I may not have power, but we have a God that we call upon. He has no respect for people. You have no title of heaven. I promise you one single day, some things you have said today, you reap them tomorrow. You cannot celebrate the dead. And I call upon all born-again Christians. This is not a way of life. We don't condemn the dead, and we don't speak evil against the dead. But in authority that God has given us, we shall endeavor to consolidate our discipline in times as this. But when we see Ssenyonga anywhere, whether on party or on wedding, make a noise. Woo! Kasajja kako kasenyomu kase. Woo! Huyo! Bona musupermarket. Woo! Tujja kubola n'ekikacho tukibole n'abaana botubabole. We will make sure we boycott everything you do at this moment.
But we are hurting and we are so saddened by the death of our brother, Brother Iga. It is so sad. May his soul rest in peace. Senyomo. Baba ina sana kino chinjaga gamba senyonga. Baba yagala sana ngina zimuwa. Muwade obukada atada jabu chime. Munakunyo kichogeza abanaku. Inukyo zarwa na za chinaku. Muwade obukada atano. Bwa senyonga baba bwagala obukada atano. Kwegayiride. Nkwegayiride nona kulwa lero. Jangumbu kuwe. Jangumbu kuwe osirikeko. Na ye mwa mwasuse ofuwa ningo mwana omuto. Bombocrat. Chop, why? Yo.